Nitutandika okusaba bannange kati mwe kye muba mukola mutandika okusaba buli omu asabe mu ddiini ye. Omusiraamu saba, omukatuliki saba, mu protestant sala na obutebenkevu buteefu mwenna musabe. Buli kitone kiddeyo mu butonde bwakyo musabe. Kabaka waffe adde engulu, kabaka waffe tubeere naye. Alright, ndambayo gemanya gange muno gwe mukutu gwaliko gwena wena gy'osinzira okuba ng'otulaba nkwanirizaako era n'enkwebaza ebyo balina gye tuzaffe olunaku lwaleero. Olunaku lwaleero amawulire ge ninawo ow'omutima omunafu nga ddala ate olumirirwa nnyo n'Obuganda ndowooza wandisoose okuba nga weenyweza kubanga recently nakola story oba ennaku nga bbiri emabega nakola story eraga nno kabaka Ssaabasajja Kabaka wa Buganda mulwadde era nga kigambibwa nti yali yafulumizibwa ebweru w'eggwanga okuba nga ayongera okuba ng'afuna obujjanjabi obw'enjawulo oba obw'ekikugu. Wabula story eno yaleetawo okukubagana empawa mu Bannayuganda n'Abaganda mu njuyi ez'enjawulo nga bamu bagamba kabaka si mulwadde, abalala nga bakkiriza nti kabaka bw'abeera mulwadde ateekeddwa okuba nga ajjanjabirwa wano e Uganda oba e Nakasero oba mu ddwaliro lyonna lyonna ery'amaanyi wano mu ggwanga Uganda. Abamu nga bagamba nti kabaka byaddala yafulumiziddwa ebweru w'eggwanga. Wabula olunaku lwaleero nina footage bwenfunye oba video bwenfunye obw'obutambi obw'enjawulo obulaga nti kabaka ekituufu tali mu ggwanga Uganda yafulumizibwa era nga obujjanjabi abufunira mu mawanga g'ebunaayira. Omutanda alagibwa mu butambi buneno ng'ava mu lubiri lwe olw'ebbanda era nga kiragibwa nti yayita ku bboda y'e Busia okuba nga ayingira eggwanga lya Kenya. Ng'era eno kigambibwa gye yava okuba nga yeeyongerayo mu mawanga ag'ebunaayira gye yagenda okuba ng'afuna obujjanjabi obw'enjawulo. Mu vidiyo buneno kabaka alagibwa ng'atambudde n'emmotoka ze bbiri eya silver n'eya black. Then nga kuliko liidikka oba emmotoka emukulembera ebeerako ekitaala eyeggula ekkubo. Kuliko n'emmotoka endala y'ekika kya drone ng'era eno kigambibwa nti yali etambulidde mu bakungu ewange eno etera otambuliramu abakungu n'abalangira n'abambejja era nga muno mugambibwa nti mwalimu omulangira David Wasajja ngono kigambibwa nti yagenda naye ebweru w'eggwanga n'omumyuka wa Katikkiro owookubiri. Ku konvoyi ya kabaka eno era kuliko emmotoka ye ey'aba Royal Guards oba amagye agamukuuma ng'era zino ziragibwa nga zimuwerekera paka ku booda y'e Busia era nga bw'atuuka ku booda wano emmotoka y'amagye yo esigala at a distance kubanga amagye ga ggwanga Uganda so okubanga gayingira Kenya galina okuba nga alina olukusa olw'enjawulo so amagye gasigala era emmotoka y'amagye yasigala at a distance. Era mu katambi kano ke kamu mulagibwa nga abakungu bavuddeyo nga balaga balina engeri gye boogeramu n'abantu ab'enjawulo abali ku booda awo nga balinga bagezaako okukiliyaringa kabaka asobole okuba nga ayingira mu ggwanga lya Kenya. Era nga bw'otunuulya akavidiyo kaneeno engeri ensonga zino eno gye bazoogeramu ziraga nti ensonga gye boogerako nkulu nnyo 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 era nga kino kyongera okuba nga kikakasa oba nga kiringa ekyongera okuba nga kikakasa amawulire agaliwo nti kabaka ebyaddala mulwadde. Mu katambi kano ke kamu abakungu bano nga bamaze okuba nga bafuna clearance oba okuba nga bakkirizibwa okuba nga bayingira eggwanga lya Kenya. Nina ekintu kye njagala weetegereze gwe omulabi wange kuba nze ng'omunakirabye naye for security reasons kirina engeri gye kyankanzeemu. Emmotoka ya kabaka eno nga emaze okutuuka ku booda waliwo emmotoka endala gye tulaba ey'ekika kya double cabin ogenda kuba ng'ogiraba mu katambi kuba ngenda kuba ng'okafuwa naawe okeetegereze olabe eddala biki ebituufu ebigenda mu maaso naawe osooka olabe eddala ekituufu naawe wejjajingire. Naye nga nze okusinziira ku nze waliwo emmotoka y'ekika kya double cabin. Emmotoka eno eri sayidi wano eno ya kabaka eri wano. Kabaka bw'abeera mu mmotoka ye oba emmotoka ya kabaka bw'esimbula tulaba emmotoka eno ng'esimbulirawo nayo n'egoberera. Emmotoka eno temanyiddwa ani nnyiniyo tekimanyiddwa oba emmotoka zino eno yali coincidence okuba nga zesiŋŋaana mu kifo kino oba
nti zaali oba waliwo entegeka endala yonna yonna okubanga emmotoka eno etambulira ku konvoyi ya Kabaka kuba Kabaka bw'asimbula bw'atyo yagenda n'emmotoka ye eyalirika yo yagenderako then n'emmotoka z'ebbiri zino ya silver n'eya black then n'eno drone yalimu abakungu wabula emmotoka eno nayo tugirabanga kati etandika okubanga egoberera emmotoka zino emmotoka eno kansooke nkwe akatambi kaneeno nsooke nawe okekkaanye olabe ddala emmotoka eno oba waliwo nga gwe bona ejjajingira kuba nze ng'omu okusinziira ku mawulire agagenda nga gatambula nti Kabaka ayinza okuba nga yaweebwa obutwa ekintu kino eno nze kyankutteko ng'engamba takibanga omuntu ono agezaako okuba nga alondoola akatwa ke yawa omutanda oba ddala kaakola kuba emmotoka eno giraba ng'edduka egoberera konvoyi ya Kabaka oli olusimbula naye ng'esimbulirawo so kansooke nku akatambi kanene oketegereze bulungi then tugende maaso n'emboozi eno ekomye wano eno ekomye wano eno ekomye wano akatambi ako kansubira maze okwetegereza bulungi ndowooza nawe ng'omuntu weejajingidde ddala amazima go gazuuse nti Kabaka ekituufu tali mu ggwanga Uganda wabula oluvannyuma lw'obutambi bunene okubanga bufuluma oba abambejja bavuddeyo ne bambalira Katikkiro era nga ku bambejja betusobodde okuba nga tusobola okwogerako nabo twogedde n'omumbejja ow'ekitiibwa Sarah Kamulali ng'era ono avuddeyo n'ayogera ebigambo bingi nnyo ebikankana Katikkiro agamba nti omwami ono nkaseera nga Kabaka afulumizibwa eggwanga nga mulwadde omwami ono yali mu kukola mirimu gye ng'ali mu kutunda butabo bwe ng'ali mu kukola ye ng'ali mu kwegamba kukola ebintu ebimugasa ng'omuntu nga talumiriddwa Kabaka n'Obuganda bonna bonna okutwaliza wamu era omumbejja ono ayogedde ebigambo bingi nnyo ebikankana era Katikkiro ye ng'omuntu yava dda ku Buganda wabula akola kimu kimugaggawaza oba ali mu mission yakwegaggawaza ng'omuntu takyafa ku Buganda nga eyawamu yonna yonna kasooke mukoye omumbejja ono naye omuwulire ng'ayogerako ebigambo bye bineno naawe byowulirireko. Mbaagala nnyo amannya agange Sarah Kamulali nga bulijjo Piripiri baagala nnyo. Amawulire si malungi tegawoomesa tooke naye tetumanyi kituufu kigenda mu maaso. Amawulire aga Ssaabasajja Kabaka mulwadde si mulwadde, gavumenti y'Emmengo tevuddeyo tubuulira ki ekigenda mu maaso. Simanyi tewali nsonga lwaki nga amawulire gakontana mulwadde si mulwadde. Siraba nsonga Katikkiro lwaki tovaayo n'otangaaza Obuganda, lwaki tovaayo n'obuulira Obuganda ki ekigenda mu maaso ku Kabaka waffe ne tumanya ekigenda mu maaso. Mulwadde si mulwadde naye nga mulwadde, naye tofuddeeyo kutubuulira kutunnyonnyola ti Kabaka wammwe mulwadde. Ne tutandika okusaba bannange, kati mwe kye muba mukola mutandike okusaba, buli omu asabe mu ddiini ye. Omusiraamu saba, Omukatuliki saba, Muprotestant sala, na obutebenkevu buteefu mwenna musabe. Buli kitone kiddeyo mu butonde bwakyo musabe. Kabaka waffe adde engulu, Kabaka waffe tubeere naye. Omusajja Museveni yayogera ekigambo nti Abaganda
Obote yakola mistake n'aleeta emmundu emmenge. Tobatwalira mmundu. Bateeke mu kikutiya beerume bokka Obuganda ogenda busaanyaawo bwonna buggweewo. Mirundi mingi njogadde emyaka n'emyaka mbadde njogera. Ne mbannyonnyola ebigenda e Buganda. Ne mbaga Kamalawo byonna ono baamuleeta asaanyewo Obuganda. Naye essaawa eno sirowooza nti mukiraba ekigenda mu maaso. Sirowooza nti eri atalaba ki ekigenda mu maaso. Obuganda bukyaliwo. Kabaka n'atuuka n'okulwala naye Obuganda nga tewali ategedde, tewali amanyi, tetuba tunnyonnyodde nti Kabaka waffe yagenzeeko mu ddwaliro oba alina akasujja kamuluma oba kino kiri bwe kiti. No. Kamalawo byonna omazeewo nnyo Obuganda. Kamalawo byonna oli muntu mubi nnyo. Ate ekyo kikwongeddeyo nnyo. Bannange. Emmundu kintu kikulu nnyo. Baakuwa emmundu muli omanyi nti oli w'amaanyi nnyo. Ensogi nywezezza. Naye ensi tekungulwa. Olwaleero gw'obadde mu bulooka eri ng'okebera ttaka, ng'okebera kyaki gye baamenye. Naye nga kabafaafu oba lumu balambiriizi. Otongoza bintu byo balooya balamuzi b'omu mu Buganda wali mu Bulange. Simanyi kye banaatuwolereza kubanga olaba babadde bakwata abalangira ne babateeka mu makomera. Ne babasibira obwereere. Nga n'abalooya balamuzi tebali mu woofiisi zo mu Bulange. Leero banaabeera mu Bulange gunaaba gutya. Kasujju Lubinga wamusiba emyezi 3. Mu Buganda Kasujju Lubinga w'amaanyi nnyo. Era ffe bw'atuuka ewaffe buli omu afukamira Kasujju Lubinga azze, Kasujju Lubinga yooyo. Kasujju Lubinga yateekako abalangira. Kasujju Lubinga yateekako bannaalinnya Abambejja. Kasujju Lubinga yateekako Kabaka. Kasujju Lubinga yatambula n'azuula omuntu omutuufu anaabeera Kabaka w'anaava. Abaamumanyi. Era ky'ova olaba nti ggwe wayagala okulembeza oyogera nnyo Ssemakookiro n'olaga Obuganda omulangira. Bannange omulangira wuuno ababuuzaako Ssemakookiro. Ekyo mu Buganda tekiriiyo. Okatikkira agenda okulaga omulangira nga Kasujju Lubinga yamumukwasizza ng'ate ne Kabaka amaze okukisa omukono. Naye Kabaka ng'akyaliwo. No, tekibeera kituufu. Tebalaga mulangira yonna. Era ky'ova olaba abalangira n'Abambejja tebaakuliranga mu mbiri. Naye gwe ayagala okusaanyaawo Obuganda gw'olesa abalangira n'Abambejja ne bakulira mu mbiri. Mu mbiri mukuliramu bannaava be babeera mu mbiri. Bannaava ne Bassewava. Naye abalangira n'Abambejja tebabeera mu mbiri. Eyo nga nvuddeyo. Bannaddiini mwafunye ssente. Olwaleero ndabye ng'ate babatutte. Baikawanda eri ebijanjaalo bye bagabira abantu, eri ebintu bye balagabira abantu. Ebya kulono bino ebyokugezesa, ebisaanyizaawo ettaka, emmwanyi ez'okugezesa, ezisaanyizaawo ettaka gye bakututte, gye babatutte gye muteeserezza. Biliyoni zino ze babawadde 6 ne babagamba bawadde za kulima. Bagenda zibawaate bazibaweemu mmwanyi mugabire abantu. Ate essaawa eno mwabagamba nti mwagala kuzzaawo kanisa. Babawadde ebimera bye bigenda okuzzaawo ekkanisa. Ate nammwe abantu mubabaleemu. Bwe baba amenye ekkanisa nga muli mu makubo matuufu, mukeere ku makya mugende ku kkanisa abantu bajje bayiwe bulooka. Abantu babakubira omulanga nti bane buli alina ebbulooka emu oba 2 muzireete.
buli amanyi okusima omusingi munnaddiini jangu osima omusingi, amanyi okutandika okuluka okuzimba bulooka naye ajje bireme kubeera byakusonda mutandikirewo action, mutuule ku site muddemu muzimbe ekkanisa, muleme kulinda kubazimbira, tebajja gibazimbira. Ebyo bye byabadde Lusanja, bye byabadde awalala, era bye byabadde awalala, tewali kijja kukyukako. Bana ate naffe tulina okwebeereramu. Mwena muvuddeyo ne mukuŋŋaana, naye bassa abaana baffe, bassa abaana Bariita Bakabaani, Bariita Bakaweesi, Bakirumira, abantu babasse. Lwaki bannaddiini bulijjo temuvaayo n'amaanyi bwe gatyo ne mutubeererawo ng'abantu babatta? Omusajja n'abawa ebibaasa ebya kaki ne mubitereka bwe muti, babiwa mmwe wekka abasumba endiga. Endiga tebaziwa endiga ennaku ezitta, naye okuva edda nedda abannaddiini mubaddewo lwa ndiga. Endiga ze zikuŋŋaanya ennusu ne bazibawa ne mubeera bulungi ne mweyagala. Ate kati mulina ssente naye timweyagala. Muli ku bunkenke, temusobola kwogera, temusobola kulya bulungi, mulina kuba n'abasirikale ababakuuma. Emirembe gibali ludda wa? Munnaddiini eri omunnaddiini alina emirembe? Abantu banagamba tebajjaddayo kubeera mu mizikiti gyammwe oba tebajjaddayo kubeera mu makanisa gammwe, mugenda kuteekamu ssente zammwe. Ezo ssente bazibawanga mmwe, ne babawa emmotoka, ne babawa n'emmundu, ne mweyagala. Naye endiga ze musumba bazitta buli lunaku. Endiga ze musumba zisula njala, zisiiba njala, naye mwe muziryamu essente. Abantu ne babonaabona, abantu ne basula enjala, abantu ne basiiba enjala, abantu ne bakaaba, abantu emirembe ne giggwa mu nsi. Abantu tebakola. Kaakati zino essimu zajja zaatuyamba nnyo bannange, kubanga buli muntu ali gy'ali akwata akasimu ne bamulisa omuntu ne bamusondera ku ssente n'agenda mu ddwaliro. Naye gavumenti bwetyo bw'ebeera. Mwe abasumba ebyo timubiraba bannaddiini? Mwe bamasheeke ebyo timubiraba? Bamasheeke ebyo timubiraba nti abantu babasondera busondezi ssente ne bajjayo omuntu omu atafunye mukisa kufuna kasimu? Banange mutunuulire embeera bw'eyimiridde ku mikutu ku intaneti wano, mutunuulire nti omuntu, buli muntu bamusondera kasente okudda engulu, buli muntu avunze, buli muntu otalya, abantu bafa enjala, abantu balya emmese mu Soroti wano, abantu ebugiri enejjinja envunza zibamazeewo, abantu bali bubi nnyo. Babaganda balya bino ebigonja bikivuuvu, banage ne babirya ate ne bamala ennaku 2 tebanaddamu kifumba kuba tibiriiyo. Naye ate mwagala omusajja ayongere agira abeerawo. Banage bannaddiini mutuliddemu nnyo olukwe. Bannaddiini muli babi nnyo. Era omusajja ono agenda naye ate mujja bisasulira bannaddiini. Bannaddiini mujja kusasulira essente ezo ze mulya mu bibaasa. Ate oli omusajja buli ayalidde ssente ze amukutte mu bifaananyi bw'ati. Buli ayalya ssente oli mu kifaananyi mu kamera. Naye nga bwetyo tulina okutambula. Abazungu abagenze ku ofiisi yaffe sinnategeera bulungi bagenze mu ofiisi kwaffe kolaki, naye nga be bazungu bulijjo be mbagamba abakyamu aba EU. Bano abawano babavaako, aba UK ne babavaako ne basigala nga Germany kati yabakulembera, naye ye yalina ssente. Bano abagenze kuba Germany tiyabaddeko abalina ssente, naye ng'ate be babadde batugamba bulijjo ti okulonda kubadde free and fair, okulonda kubadde free and fair.
ate baagala nnyo balabe nga bakozesa naye nze Bobi Wine wange mwesiga kyemanyi yababuuse abazungu abo kyemanyi Bobi Wine yababuuse kuba kye baagala tukitegeera bayinza n'okuba n'obutalumba yo tiyaggaasi nga batumiddwa butumwa timwana mu mugamba andekere naye Bobi Wine tayinza mmulekera tajja mmulekera tetujja mmulekera lwaki mukama waabwe onyini sente tiyabaddeyo wa Germany beba ababadde bagamba bulijjo ndi free and fair era baali bagamba Bobi Wine soko weeyongereyo olirondebwa mu kiseera ekijja mu 2026 Bobi Wine n'ababuuka n'akola n'ekibiina awo n'ababuuka tebalina kyakukola kirala naye nga yembeera gye tutambuliramu enkyamu buli muntu ali mu nkwe kasajja kakyayagala okubeerako naye obeerako wakuba yagala Uganda etandise okumpoomera ekuwoomerako kigwe abantu basula njala abantu basiba njala ate banayika mbabuulire Uganda yagwa dda Uganda yagwa tekyalina sente neemu era kyova birabira awantamya bina awantanya kino awantanya kiri agamba so tegajja kuggula otalina zajja kusasula basomesa institution zonna zaagwa dda wali Makerere yatandika kupangisawo mizigo university hostel bazipangisa mizigo bw'oba olinayo sente z'olina oba 5,000 mukaga nga bakugasula omwo 5,000 sula omwo abantu ab'ebweru bano abatunda mu katadde be bapangisa mu university ekintu kyagwa dda Museveni yagwa dda teri sente n'emu toyinza kulaba nga tolina sente n'emu ate noddira gavana atakyalaba nakulaba omusajja naye aweddeyo n'okulaba talaba n'okutegeera tage nti ye gavana wa Bank of Uganda anaawatanya atya kati oyo omusajja simanyi muteebere oyinza omugana sayininga wonna atasayininga olina ky'oyinza okumukozesa n'atakikola musajja wattu naye olumbe lumumazeewo yaweddewo ddala n'otunuulira sekandi ali eri ku buddansi ayagala okuddayo okwesimbawo okole ki banange enough is enough lwati mumatira mwabataka mutusiriikiridde abataka twabagamba abataka babalonda mu bukyamu ne babateeka mu kkooti ya Kisekwa enkyamu abataka muveeyo mutubuulire ddala muli batuufu buli omu aveeyo agabe banange nze ndi mutuufu munjogerako naye ndi mutuufu nva bwenti mwerwaneko mwekka naye nammwe abataka tubaliko tubanoonya lwaki mutufukamiza nga timulina bataka nga si mwe bataka beebika kati gwe ow'engabi engabi ennansamba naye kati gwe ova wa muwonge oli wa muwonge gwe nga tokiraba bannange ow'embogo fayiro wagigaaya bakuwoza ne bakuwoza fayiro n'ogikwata n'ogimiramira n'ogigaaya bwekko n'ogikasuka wali naye naawe ate n'okulya n'abataka ddala kati obuganda bwe buli ludda wa obuganda bukwata kkubo kibulira wa obuganda mu butereezi abataka muveeyo mwerwaneko mugambe nedda ffe tuli batuufu kubanga naffe tuba twafuna okwemulugunya temuli batuufu kituluma nnyo okuba nti ate mmwe bataka ba Buganda kati kabaka yalwadde mwogeddewo ki bazzukulu bamwe mbabuulidde ebikwatagana ne Ssaabasajja Kabaka kati omulimu gwammwe mulimu gwa kukola ki kutubuulira mutubuulidde timuyinza tubuulira kuba babaleeta bulesi ku mulimu timuli batuufu kati olwo tukole ki lwaki timuleka abataka abatuufu ne bajja ab'engabi bakaayana ab'embogo bakaayana ab'ekkobe ate ab'ekkobe mwe mwagenze wala
nokkiriza nti nva mu nnyiriri bbiri naye noga nti nze ndi kwendi. Allah, muli bakyamu nnyo. Obuganda bufu nnyo. Kati abaloya bambadde amagandula ne bajjebulange bakimye eki. Museveni yabagamba baganda mubateeke mu bikutiya nga nseenene beerume bati beerume. Banaagenda okumala okwerumanga ekikutiya enseenene zonna nfu n'okuvunda zivunze. Kyekiriwo kati. Kyekiriwo. Ne musalira buli kakodyo konna konna abavubuka kati ojja olunaku lw'abavubuka lwabaddeyo. Museveni yabadde mwewole ssente mukulaakulane. Bagenda kwewola bagenda zisasuzaaki. Bizinesi ki gy'ogenda okukola e Uganda ekomyewo amagoba? Ogenda kulima ogenda kukola ki? Ne bw'onoolima ogenda kufuna muki? Okulima kukulima kulungi ng'ogenda kulya mmereyo. Naye ogenda kukulima sente ate ogende osasula ebbanka kubanga walimye n'olya. Ate nga banka ejja kuba yeetaaga kye wasingayo ekukitwaleko. Kati ezo banka zonna zize mumanye buli kye musingayo kyonna kikyakitwala. Olwo abamalamu buli akasigadde akeetaaga. Bino eby'emikago mbyagala nnyo. Nasanyuse nnyo. Mawu yasigadde mu bbanga na bulijjo bagamba Mawu. Bulijjo Mawu alina okusigalako mu bbanga. Mawu ali mu bbanga. Olusowaani yalusigaddeko n'embidde. Lwetooloolera kuli kati bali kuli. Ekyo kyo kyekituufu kye balina okubeera. N'abalala bajja kusigala mu bbanga. Ffenna tulina okwerwana. Naye obwo obukodyo bwe muleeta mbwate ate tuwoze kino ate okusoma kwa gundi ate tuloopa kino. Banange ebyo mumala biseera amazima ga Katonda. Nomination lweneetuuka ne muteekawo akakodyo konna olwo gavumenti lwetujeddiza. Nomination lweneetuuka ne muleeta kiremya yenna gavumenti tugirina. Gavumenti awo tugirina mu 5. Nze mbabuulidde bino bye mwerogoza ate kino ate kirya. Olwaleero abajasi basiibye wa Bobi Wine mukama waffe pulezidenti waffe addako. Naye ng'ate abo abajasi bali ku mpewo. Oli yennyini office yennyini buyinza. Kati ogamba otya nti omukuume aleme kujjayo mpapula za nomination. Ebyo osaaga. Awo musaaga. Ajja kuzijjayo akole bye twagala yeesimbewo tumuwe obululu. Kati mwaleese omusajja simanyi bobu. Ebyo natemuli. Ebyo byonna timuli. Ebibiina byonna teriyo kibiina kyonna kivuganya Museveni nga si yakisasulidde, si yakitaddemu ssente. Byonna yabitaddewo byonna. Naye ate byonna tugenda kubiyitako byonna. Era obukodyo bwonna obukolwa bwonna tewaliko ettamanyi. Naye bulijjo ekimala. Essaawa eno tulina okwerwana. Kabanaye mwerwaneko. Banange mufube okulaba nti mubeerawo. Essaawa etuuse emyezi esigadde n'oba 3. Ensalaganya ozigula kubanga ffenna twagala kudda. Ebweru teyayagala kubeera bweru, ayagala kudda Uganda. Ekimala. Nze ntunuulira abasajja n'abakazi abali e Bulaaya aba people power abatali ba people power batono nnyo aba movement batono nnyo. Naye ogenda n'obatunuulira n'obasaasira. Museveni n'omugamba ni lwaki oli wano empewo ekufuuyira ki? Lwaki oli wano? Anti n'omugamba nti yogera ekituufu nga talina kyali wakukabalaza ne movement tagitegeera kujoogerera. Naye ogenda omwetegerezanga eggwanga oliraba n'oga nti kati ono aliwo ku lwagwa. Naye ate ng'ate n'omusiru kubanga be bajja edda
ne tubawa amannya ne tubaagala ne tubeera nabo kati noga nti kati onaafaaki olowooza bulijjo home is the best west south biki byonna home is the best ffenna twagala kudda waffe kale oba ogenda n'odda naye nga odda ewammwe ng'olina happiness ojja kwebaka mu nnyumba weegolole naye sigenda mu nnyumba nga tojja kwebaka buli kiseera owuliriza biva bweru sajja n'akyankalanya ensi natta n'ateekawo ebitongole ebitta kino kyekikwata abakazi kino kitta banooke naye nga bonna omusaala bagujja ku state house kati yagenze okulaba ng'ebintu bimutabukidde talina banatta bulungi n'asumulula kitatta ne kayihula n'amuzza ku mulimu ensi efe eggwewo naye tetujja kufa ne tunasigala abantu 5 ensi tujja kuginunula kaakati bino bye muwulira bino bye beekwasa ate kaakati bano ate bakayana ate bano be bamafiya mujjukire programu yaabwe ya tuusi eya 50 program yebaaga bagenda kufuga emyaka 5 mujjukire mwalimu engabana nga baagala oba be bahimu oba be bahiru omanyi sibyawula ebintu byabwe nga nabo baagala bafugeko mu myaka ej5 bano abasooka bafuge nabali bafuge mu myaka ej5 mudde mukyetegereze bulungi kaakati mu kufuga okwo kw'emirundi 2 kati onaafuza emyaka 34 emyaka 5 gisigaddeko emyaka 16 kati nabali ate baagala egyo emyaka bagisookeyo nabo bafugeko kyovula beekyanga oli nakwata mukwasi sente omulundi gumu n'azitwala teri ajja mwogerako kubanga bagavaamu naffe tufuge kyovula banti ate abamu baagala omwana wa Museveni afuge ate omuko naye afuge kubanga bonna baagabana babiteesa ekintu ekyo bakiteesa mujjukire mu tuusi mujjeyo tuusi eyo mugyetegereze puroguramu ey'emyaka 5 baali basazeewo bagigabaneko ekitundu n'ekitundu naye ate ono ayagala agitwaze yonna omulundi gumu awo nawo muli bakayaniramu naye n'egyo tegijja kuwera 5 kubanga omwaka guno ogujja tukutwala ate twakumaze dda ate twakwetoloola ebyo byonna tolina kyojja kukola kati tolina n'abo abazungu tebajja kutulemya tebajja kutusinza maanyi tulina okuwakanya buli kintu kyonna neeyanzega amannya gange Sarah Kamulali nga bulijjo piripiri awooma neeyanzege naye buli omu afukamire asabe mu ddiini ye Ssaabasajja Kabaka olumbe lumukendeereko olumbe luwone buli omu asabe buli omu yeesabire ffenna tusabe ate nga twesabira tusabire ensi yaffe Museveni tumutwale bulungi nga talina kuwalira nga tawalira neeyanzeege ansubira ebigambo by'omumbejja awo biwulidde bulungi nnyo era nga ebigambo bino bwokati ebigambo bino n'obutambika ki obufulumye bwensobodde okuba nga nkulaga gwe omulabi wange bulungi ndowooza kino kikulaga ki ddala ekigenda mu maaso era nekyongera okulaga Abaganda nti tulina okwongera okuba nga tussa Kabaka waffe mu ssaala kubanga embeera erabika nga si nnungi nnyo tugenda kuba nga twongera okukuleetera development si zonna zonna ezigenda maaso ku story eno wabeerawo ekintu kyonna ekyenjawulo oba any development yonna eri ku story eno tugenda kuba nga twongera okuba nga tubikuleetera kyolina okukola just kwekumira ku mukutu gwaffe guno ogwa muno okubeera ng'osobola okumanya buli kimu ekigenda okuba nga kigenda maaso kambagaliza olunaku olulungi nsamba siwulye waneyo dambalo ly'emanya gange tukwatagana ate omulundi oguddako era